byakubayala mala kuaaonaawe wangi data limu mono nagira tugire kale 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 teka wansi kamera mikono ebiri gina kukola kale kanteke wansi kamera naawe abantu sabuni abakalira mu ngalo mulalu agenda kuteekamu kati ayambala adduse ate alina kwambala nga tetulaba mulalu adduse avuddeko adduse nakugamba akabaata ekiwala ekyo tekitegeera kituyimisiza wano katugenda genda mba amalaaya bwe kabaata tutuleetera nga bantu batuyimisayimisa bintu bya kisiru katugenda kuddawa ensi yonna sabbuuni agikalidde mu ngalo kisiru gwekabaata omanyi kyokoza abasajja tetugenda tutwala mu bamalaaya ewakiibwa tekyana kituyimisiza kigenze kabatuddamu tuleta kulive zitategereka zino kati tugenda kukola tutya kabaata waba omanyi layisi layisi mabiito nakugambye toleeta kiwala wano ekyo kijja tuyimisa kidduke kipanta oyo panta bwato kati yejjekwadduse kati nze ngenda kukola atya irini ntala ali mu amerika nandibadde nziruke ew'omwagala ne mugamba maama ansonyiwa njogedde ebyekisiru naye nze wuwo ekiwala kinjogezezza ebigambo abasajja sabbuuni abakalidde mu ngalo kabaata wabadde oleeta waaki ogwo omuswaswangule wano